mwasize mutya mwenna abatulaba ku TV Africa anti yenze omugeri Jingo Kaule akuletera program ya Breakfast in Africa. Yes, and you're watching your number one station, which is TV Africa. Kansubire mwenna mwasuze bulungi atenga munaye. Hey, musobodo kufana ekyokunywa ekiwomu. Hey, ekyokunywa ekiwomu kyekiri wazigamba kuwomera kamwa naye okuwomera omubiri. Ate na mabakedde okubanga mudduka okukyamusa omubiri guno. Kintu kirungi nnyo n'obanga okugogola emisuwa. Hey, n'ebyoli byonna biba bigogola emisuwa. Kyova bajjajjaffe, twebuuza nnyo bajjajjaffe bawangala batya ne basobola okubanga bakoze emyaka 9, 10, 15. Bibiri. Hey, baga mumusajja omuddugavu vya kwa tanga vya kabisatu. Naye kati munaye bagamba ana bagamba gundi akuliridde. Hey. Naye nga ekikulu kiri nti oyina okufa ku mubiri jo. Anti, utagufaako munaye saajo neno jja kutandika okuwulira ng'onyegenya. Ati wano weninya wano wano wene bakire eno wanuma embeera bwetyo ng'abalala abatulaba ku TV ate bwe babeera. Naye ekisingira ddala okundeeteulira ku radio njagala nkugambe ekigambo ky'okuba nti oli mwana wa Africa, oli mwana wa Uganda. Yes, ekigambo ekyo kintu kikulu nnyo. As a Ugandan, as an African, okyekye kufuula okuba omwana w'omuddugavu. Gwa nyini wotemanya ngo mwana w'omuddugavu era tujja kusobola kumanya waje ogenda, tujja kumanya waje olaga. Ngo mwana w'omuddugavu oyina ebintu by'oyina okukola, oyina okwenyumiriza mu ggwe nga bw'oli, kuba ffe tukikkiriza nti ggwe ngo mwana w'omuddugavu gw'asookera ddala okubeera mu nsi mu dduniya eno. Anti bali ne balyoka bagoberera ne bajja ne bakwasaganya n'ab'ensonga yaabwe, naye nga ggwe ng'omuddugavu gwe ali nnamba emu mu nsonga eno. So ggwe wennyini w'obanga gwe ali nnamba emu, siraba lwaki otuuka ekiseera ekitandika okwekubagiza n'ogamba munaye nze ng'omuddugavu nedda omuzungu yakola bw'ati bana embeera eriwo eti embeera eyo yonna gwe wennyini bakubika akatambala ku mutwe n'obeera nga tosobola kwekkiririzaamu, nga tewekkiririzaamu, nga tewekkiriza nti ddala ye ggwe gundi nti gwasobola. So mu mbeera eyo bana abazungu baagenda ne bajja ne batuggyako ekyali pride yaffe, amaanyi gaffe n'ebirala byonna byonna nga bayita mu mbeera endala eya psychology. Psychologically ne bateekawo ebintu ne bagamba olugoye olweru lwe lulungi, ebintu webiti kino kiba kirungi, emmere y'abaddugavu tinnungi, ate eddagala ly'abaddugavu si nnungi, ate bw'okola bw'oti n'owashipinga bw'oti n'osinza bw'oti ebyo byabya bya sitaani. Embeera yonna najja ng'etulya ng'etuyingiramu. Awo nno we nkugambira gwe wennyini olina okwebuuza bajjajjange baabeerawo batya, lwaki sikola bwenti? Ate ne baleetawo ekigambo ekisinga okummenya. Eyo polisi bagikozesa nnyo eya divide and rule. Divide and rule. Divide and rule policy baagireeta n'etandika okugabanyagabanya abaana ba Africa. Kwe kukola ab'ensi ne bateekawo eno Nigeria, eno Uganda, eno Kenya, eno Rwanda. Kyova waliwo omusajja gwe bayita Magufuli yagenda n'ayogerako n'agamba munnaye gundi ne waliwo omwana omulamba yabiddemu erinnya naye baagamba tuswagala ensi yaffe ebeere ng'erina pulezidenti omu ng'ekozesa currency emu. Africa tutunuulira Africa ng'ekozesa currency emu, eky'omuwendo ekiri awo kinaasoboka? Kino nakyo nno sikyawe kubanga abasajja bano baagenda ne badividinga ne bakozesa divide and rule, n'obeera nga Uganda yeefaako yokka, Rwanda yeefaako yokka, Kenya yeefaako yokka, ensi buli nsi neebeera nga yeerowoozaako yokka. Awo ne basobola bo okubanga waggulu batufuga balaba nga ono abayingiddemu nnyo nga bakuwa ebyokulwanisa nga babawa bino ngera muze mubiraba. But divide and rule tekomyawo. Tekomye kukwawula nsi n'ogamba Uganda, Kenya, ate neyingira ne mawanga. Bana ekintu kya mawanga kiridde ensi nnyingi. Wengezanga ku Uganda ekintu kya mawanga, gwe n'obeerawo nga wenyu ogamba nze ndi mugundi, nze ndi Muganda. Yes, onyumirize nti ndi Muganda, manya oli Muganda. But tekikugyako kurelatinga na gwanga ddala, because you're all Africans. N'olaba bali nga bagamba ffe tuli ba aliwo metaaga okumala kwogerako kubanga yinza okwekaaka oli wakonkojo ku lugi ne bampita. Naye nga ekintu ky'amawanga ekyo kirina engeri gye kilwanisa ekigambo development, kirina engeri gye kisa wansi ekigambo ky'okuba nti mukwatagana unity.
Because unity chechintu chisingira dala okuba anti chanagwano mukutambuza ensi mu maso. Buli wamu kwatagana bakamba agali awamu ge galume nyama. Naye tutunuulira amawanga agenja ulonga gonna gonna gejjako olwa mawanga. Oyina gamba fede tukolagana na bagundi na banyanyumbe na bachachi na babitu bagate tukolagana nabo kuba fe tuli bana bava mu nda ya gundi bwetu ti. Fetu haba soka wongu. Wamuli waka mwabiranga manju. Wamuli waka mwakulanga wongu. Mwamuliba luzi. Mwamuliba. No. Being that your culture is practicing such and such a thing does not make you different from the other culture or the other tribe. Echikulu chiri inti tuliba na Uganda. Tuliba na Afrika. Tuba tuina kwega tabwega si. Wino wakama, guangali, tulifumbi wa guangali. You know? Kuanga tuachijia, mwazungu, baachi tuingizamu. They use divide and rule policy to conquer the black man. So, guandaba kutivi Afrika. Chenizo kugamba. Tote kamu mbeira. Yakola bukukulu katiafe tu. Tuogela ulimi rafe tuwele abu etuti. Nedine labo ziri olinaga aha yo mukafiruna olinaga yo tiyalokoka ono mugundi no tuli bana ba Uganda tuli bana ba Africa tuina kwegatta soka kutambuza Africa nga tujiza masu tuina kwegatta nisoka tujukira bajjaja bafe mabega buli otuna bate twegase tugenda kubukira ebintu bya bazungu buli nako ate bigendo tusanyawo obale kubanga laba TV Africa anti ezo mugeji ngo kalule. Thank you for viewing. For more content on Pan-Africanism, subscribe on our YouTube channel, TV Africa Uganda.